Kyekumidde ku mukutu ogwa Point Media UG tukwaniriza nnyo era tukutegeeza nti omulimu gw'okola gwa maanyi nnyo nnyini ddala wonna wonna w'osinziridde okuba nti nno ogenda maaso n'okutugoberera tukutegeeza nti subscribinga, likinga, sharinga ate na mu kiseera kye kimu commentinga ogezaako okulaba nti tolekebwa mabega era osigala oli up to date ku bigenda maaso mu kisaawe eky'ebyobufuzi mu ggwanga erya Uganda. Nga we nakutegeezezzaako olunaku olw'ejjo nti ensonga y'omukulu ono Richard Lumu ey'okuvaayo n'aleeta ekiteeso kyagenda kyagamba nti agenda kuzimba buzimbi era nga mulimu ensonga ez'enjawulo nga we twazirabye olunaku olw'ejjo. Wabula ekyasinze okukwata bannayuganda, ekyasinze okukwata bannabyabufuzi omubabiro y'ensonga ey'okugamba nti no leader of opposition owa paalamenti akulemberamu oludda oluvuganya gavumenti abeerenga akubibwako obukubi bwa kalulu so si kuba nti nno alondebwa nga bulondebwa omuntu abaali ku ludda oluvuganya gavumenti oba pulezidenti w'ekibiina singa ababaka abangi oba ekyalondebwa nga nnamba bbiri oluvannyuma lw'akalulu aka general elections. Kakati nno ensonga eyo nga bwe nakutegeezezzaako nti nno yasitudde abanene n'abatini n'esitula abawanvu n'abampi abato n'abakulu ne Charles Peter Mayiga ow'ekitiibwa Katikkiro wa Buganda n'ey'omu ku abo abavuddeyo okulaba nti ensonga ya Richard Lumu ate agenda ddala maaso okuba nti nno naye agiteekako ebirowoozo era ogendera ddala maaso okuba nti nno naye awa ekikye kyalowooza mu butya obaoliawo ensonga eno ey'obwa leader of opposition bwe yandibadde etambula. Jjukira nti nno Honorable Betty Nambozi Bakireke yavuddeyo n'atunnyonnyola butya parliamentary system bwe yandikoze era ekifo kinene eky'obwa leader of opposition butya bwe kyandigenze maaso okuba nti nno kitambula era ani yandikituddemu. Tugenda kuba tubyejjukanyako maaso awo katono nnyo wabula nga tunakuba nti nno tutuukayo eyo yonna yonna. Njaga nsooke nkujjukize awo omukulu Haji Abdu omusomi w'edduwa omukulu ono akutegeeza nti gwe wenna wenna ali eyo ng'olina ekizibu eky'enjawulo ng'oyagala kuba nti nno okolebwako tosirikira kizibu beera nga omukubirako oba sinakiine muweereza obubaka ku WhatsApp ajja kuba akwasaganya bulungi nnyo. Haji Abdu omusomi w'edduwa era akutegeeza nti naye oba nga oli wabweru wa ggwanga yonna yonna gy'oli mu ggwanga erya Kenya, Tanzania, mu United States of America, mu Bungereza wa wonna ajja kuba akwasaganya bulungi nnyo. Ennamba ye eri 0752447156. Katusooke tufuna akalango kano katono nnyo ate n'oluvannyuma tukomewo okweyongerayo mu maaso. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Amannya n'eddoboozi Haji Abdu omusomi w'edduwa. Nkola ku nsonga ez'enjawulo, emirimu nga gikutataganyeeko, ebyenfuna byo nga biddobonkanye, naye oba oli bweru wa ggwanga emirimu gijja kukyankalanako. Jangu kusomere ku dduwa, kuva edda n'edda edduwa zaabaawo, edduwa zisomibwa omuntu n'oterezebwa mu mbeera yonna ebadde ekwesibyeko, ekusibyeko akanyaaga. Nina ekyoto kye nsobola okukumira wadde oli bweru wa ggwanga nga toli kumpi wano, naye ofuna omukisa ogwo nawe n'osomerwako ku dduwa nankuteddeko n'akabaani, Allah ajja kukusaasira, ajja kukwanukula. Kuba ku nnamba yange y'essimu 0752447156 ne ku WhatsApp kwendi mpereza obubaka sobole okukuyamba. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu. Gwali ku mukutu ogwa Point Media UG mu kiseera ky'ekimu nyaga okweyesa omukisa guneeno okwongera okujjukiza wamu n'okwongera okwanjulira aba BF Suma oba bayita aba Bright Future International Hospital okuva mu ggwanga erya US. Abakulu bano bakutegeeza ati eddagala lyabwe balikolamu bya butonde era balikolera mu ggwanga erya USA nga lituukagana n'omutindo bulungi nnyo, awo nno ne baliokka balireetawa neno mu ggwanga erya Uganda ogenda maaso n'okuba nti nno bakujjanjaba. Bakutegeeza nti bakola ku nsonga ez'abaana abato, ez'abantu abavubuka awamu n'abo abakadde, bakola ku nsonga ez'abakyala awamu n'ensonga ez'abaami. Era gwe wenna wenna ayagala okuba nti n'omanya ekikuluma oba ekibadde kikusumbuwa, aba BF Suma bakutegeeza nti bakola general body check-up okwekebejja omubiri gwonna gwonna okulaba ddala mu butuufu kiki ekigenda maaso kyekibadde kikusumbuwa, awo nno ne balyoka bagenda maaso n'okutandika okujjanjaba. Bakutegeeza nti gwe wenna wenna alumizibwa omugongo, gwe wenna wenna omusajja ng'amaanyi g'ekisajja gaakendeera, gwafuuyisa buli kaseera, gwafuna obulumi ng'oli mu kufuuyisa, gwafuna omusaayi mu musulo ng'oli mu kufuuyisa. Bakutegeeza nti ensonga ezo zonna zonna bagenda kuba bazikwasaganya. Bakolene ku nsonga ez'enjawulo nga pressure, ulcers, diabetes oba kiyite sukaali, ensonga ez'omu kisenge mu basajja n'abaami, ensonga ez'amagumba, obwongo awamu n'omutima. Aba BF Suma gwe nawe nayagala okumanya ebisinga, osobola okubakubira ku namba zino wammanga awo berenga okola appointment n'omusawo, awo nno olyoka ogende maaso okuba nti nno obasinga.
kana number ya Airtel eri 0700 34 31 54, ate number ya MTN eri 0789 90 44 44. Ankutegezeza nti no biba BF Suma era nga basangibwawo ku Kampala Road Greenland Towers opposite Bank of Uganda. Kakati nga tukomye ku nsonga eyo mukulu Richard Lumonge tegezezaako nti ensonga eno egendedde ddala maaso n'okutakuza bannayuganda emitwe nga beewuunya ddaaki ki ekituufu ekiri emabega ag'omulamwa Richard Lumonge agezaako okuba nti naleeta. Jjukira nti nno omukulu ono munnakibiina ekya DP ekitegeeza nti nno oboolyawo naye ali ku ludda oluvuganya gavumenti wabula okusinziira nti nno omukulu pulezidenti w'ekibiina kya DP Norbert Mao yagenda maaso n'akola agreement n'ekibiina ekya NRM oba ne Mwami Museveni, ate waliwo abo abagenda mu government ne bakola nayo, ate waliwo abo abeekyanga ne bategeeza nti bo bajja kuba basigala mu kibiina ekya DP era ng'ebya President Norbert Mao tebaviriimu. Wabula Richard Lumu yavuddeyo n'ategeeza nti okusinziira ku butya ensonga eziddukanyizibwa ku ludda oluvuganya gavument, yalowooza nti oboolyawo obumu bujja kweyongera nga amaze okuyisa etteeka lino eno alyagenda maaso n'okuba nti nno agezaako okuzimba era abeerenga alitwala ababaka babeerenga bali kubaganyako ebirowoozo. Wabula abantu bangi nnyo abavuddeyo okuba nti nno bamuddamu abamu ku bbonga bamuvuola abalala bamuyisaamu amaaso, ekintu kyagambye nti si kituufu okusinziira nti nno tewanaana okutegeera tteeka ddala mu butuufu liri ku ki era kikyagezaako okuleeta okulaba nti ayamba oludda oluvuganya gavumenti. Richard Lumu nga tulina okuba nti nno tugenda kwebe Charles Peter Mayiga ow'ekitiibwa abyagenze maaso okuba nti nno ayogerako, njagala nkujjukize biki Richard Lumu byagambye bye biri mu tteeka bino byennyini okugyako bannayuganda bye babadde bakubako kerere. Ekisookera ddala agamba nti ensonga eya Lead of Opposition ayagala ekyo ekibiina ekisinga amaanyi ku ludda oluvuganya gavumenti oba ekisinza ababaka ku ludda oluvuganya gavumenti kiberenga kiwangayo abantu basatu ababaka ba paalamenti bwe bagenda okulonda omuntu omu. Ekitegeeza nti nno Robert Kyagulanyi Ssentamu nga bw'abadde ng'akola ng'asindikayo omuntu omu n'abeera nga yooyo era nga yasalibwawo nti yagenda okubeera Lead of Opposition Richard Lumu agamba nti ekyo kyandibadde kiteekebwako ekkomo. Wabula Kyagulanyi n'atandika okusindika abantu abawulirako ddala basatu era nga kwaba basatu omu yagenda okulondebwako, ekitegeeza nti Richard Lumu agenda kuba taggyeeko maanyi ag'ekibiina ekisinga obunene mu ludda oluvuganya gavumenti okuba nti nno kironda Leader of Opposition. Yagenze ku nsonga endala n'ategeeza n'okutegeeza nti Opposition Chief Whip Nampala w'oludda oluvuganya gavumenti naye abeerenga akubibwako akalulu so si kuba nti nno basindika busindisa omuntu omu n'abeera nga ekyo kyagenda okukola era nga kyekyo. Ensonga endala mu tteeka eno omukulu ono gy'ategeeza ensonga nkulu nnyo era okusinziira ku yagamba nti ssaawa zino eno mu paalamenti temuliimu bwenkanya nga ba sipiika bombi sipiika ne deputy we bombi diri bava mu kibiina ekya NRM. N'olw'ensonga eyo mu tteeka ategeeza nti ayagala kibeerenga akijjiramu nti deputy speaker ayina kulondebwa ku ludda luvuganya gavumenti, ekitegeeza omuntu yenna yenna abagenda okwetaba mu kalulu ayina okuba nti nno ava ku ludda luvuganya gavumenti kasita abanga agenda kwesimba ku kifo eky'obwa deputy speaker. Ensonga endala nti ababaka ku kakiiko aka parliamentary commission n'abo abalina n'ebyo ebibiina ebitonotono ebiri ku ludda oluvuganya gavumenti bibeerenga bifunangayo omuntu waakiri omu agenda okubakiikirira, kubanga ekibiina ekya NRM kiina abantu abawererako ddala bana. Ekibiina ekiri ku ludda oluvuganya gavumenti ekisinga obunene kiinayo komishona omu. Kakati nno Richard Lumu agamba nti ne mu nsonga zino eno eza ebibiina ebirala ebitonotono ebiri ku ludda oluvuganya gavumenti nabo babeerenga bafunayo komishona omu agenda okubakiikirira era nabo asobole okuba nti nno ate ateekayo ebirowoozo byabwe mu nsonga ezimu ezikolebwa mu kakiiko ako. Ensonga esembayo gy'agamba nti eri mu tteeka agamba nti baministers oba bashadow ministers abakola shadow cabinet bwe banaamalanga okuteekebwayo amannya gaabwe opposition caucus egende maaso okuba nti nno ebayisa mu kakuŋŋuuta ebaveetinga
okulaba obadda mu butuufu bagenda kutuukiriza oba basobola okukola bulungi nnyo omulimu era bwe babanga omu ku bo asangiddwa nga tasobola kukola mulimu ogwo olwo nno era ekibiina ekisinga amaanyi akuludde oluvuganya gavumenti kibiina namba bbiri kigende maaso n'okuba nti nno kiteekayo erinnya eddala ekintu ye kyalowooza kijja kuba kiyambako mu kwongeza enkola y'emirimu wabula ate era si ekyo kyokka kyokka wabula n'okuba nti nno bannayuganda oba ababaka mu paalamenti abagenda kuba bakolebwa emirimu eri abantu bo bennyini nnyini be beerondera kakati Charles Peter Mayiga oluvannyuma lw'okulaba ensonga nga ziri mu kutambula eziwererako ddala anaye avuddeyo okuba nti naabaako ne kyayogera atulabyeko omukulu Medard Lubega Sseggona eyasooka oleeta etteeka lino eno mu paalamenti ey'ekkumi anaye alina ku interview agenze maaso n'okuba nti naagikolera era tugenda kuba tukuleetera bulungi nnyo bwino yenna yenna details zonna zonna esobodde okuba nti nno ziva mu interview eyo kikyayogera ku nsonga ya Richard Lumo era ye endowooza ye eriki wabula nga tukomye ku Charles Peter Mayiga ow'ekitiibwa akatikkiro wa Buganda naye agenze maaso okubaako n'ebirowoozo bye byabawaayo era nga bye bino wammanga Charles Peter Mayiga yawandiise ng'ategeeza When I visited Parliament in 2013 during the Etofaali drive and met then leader of opposition Lop Nandala Mafabi, I suggested that the runner-up in the presidential elections should automatically become leader of opposition and member of parliament. Someone who gets the second highest number of votes should be the voice of those who didn't elect the winning candidate without going through someone else with whom they may not have a smooth working relationship as we have seen many times. Now, my MP knows my stand. If an amendment of the law is tabled in Parliament, Charles Peter Mayiga yategeezezza nti mu mwaka gwa 2013 we yakyalirako Parliament ng'ali mu kukuŋŋaanya ettoffaali yasisinkana eyali leader of opposition ekiseera ekyo omukulu Nandala Nathan Mafabi era n'amusuggestingira oba n'agenda maaso okuteeseganyamuko naye okubaganyamuko ebirowoozo ng'amugamba nti ye nga Charles Peter Mayiga alowooza nti omuntu anaabanga akutte ekyokubiri mu kalulu ak'obwa pulezidenti yalina okufuuka leader of opposition awatali kubuuza era awatali kuwakanamu era afuukirewo omubaka wa paalamenti Charles Peter Mayiga agamba nti omuntu afuna obululu obuddirira obw'oyo aba asinze yalina okubeera eddoboozi lyabo abataalonda abayasinga mu kalulu ak'obwa pulezidenti era awatali mu kuyitira muntu yenna yenna nti kati sentamu agende maaso okulonda mpuuga oba ssenyonyi kibeere ng'ekyo kivaawo kubanga ebiseera ebisinga tuyinza n'okulaba nti nno omuntu oyo gw'aba alonze ate naye ayinza okwagala okufuuka omunene oba n'abeera nga tebalina nkolagana nnungi nnyo okukakana ng'ekintu kyonna kyonna kiyise era nga tekikyakola yadde n'amakulu kakati enkola eno Charles Peter Mayiga gy'ayogerako y'enkola y'emu Right Honourable Betty Nambooze Bakireke yagenze maaso n'okuba nti nno ayogerako mu katambi ke twasoose okuba nti nno tukuwa era nayo ŋŋenda kuba ngikunnyonnyola muwabula ekyokulabirako ekiriwo kyekya eggwanga erya Bungereza nti ayabadde Prime Minister mu kisanja ekiwedde we yakubiddwa akalulu ate kaakati ye yafuuse Leader of Opposition mu Parliament. Talina muntu yenna yenna gwe yalonze wabula ye kennyini kati yagenda mu Parliament n'abeeranga Leader of Opposition n'akolanga Leader of Opposition olw'ensonga nti yakubiddwa akalulu era n'akwata ekyokubiri kakati omukyala Right Honourable Betty Nambooze Bakireke yakinnyonnyodde atya ekintu kineeno Nambooze mu gye buvuddeko yagenda maaso n'okuba nti nno addamu omukulu Richard Lumu wabula okusinziira ku butya bwe yayogera ebigambo bye yategeeza nti Richard Lumu oboolyawo yali tasoose kukola kunoonyereza bulungi kumanya butya nsonga eno bw'etambula era Leader of Opposition kitegeeza ki kakati
Okusinziira ku Charles Peter Mayiga ye ateesezza ng'agamba nti oboolyawo Richard Mubi ali mu kuleeta byonna byonna byandibadde tebikola makulu wabula ne kibeera nga kiri nti oyo yenna yenna aba akutte ekyokubiri mu kalulu k'obwa pulezidenti w'eggwanga y'abeererawo leader of opposition ate era nga bwe nkugambye bwekityo bwe kikola mu ggwanga erya Bungereza kakati Nambooze Bakireke Betty omubaka ow'ekibiina ekya National Unity Platform era owa mukono mu disipaali yagenze maaso n'annyonnyola nti mu biseera bya Paul Kawanga Semwogerere enkola eyo y'emu ye yaliwo era enkola nga bw'eri mu Bungereza nti Paul Kawanga Semwogerere yeesimbawo mu bifo bibiri yeesimba ku bwa pulezidenti ne yeetaba mu kalulu ate era mu kiseera kye kimu ne yeesimba ne ku bubaka bwa paalamenti era n'agenda maaso okuba nti n'awangula wabula mu kalulu ok'obwa pulezidenti ate yo najja mu kifo kyakubiri kakati ekyo oluvannyuma lw'okuba nti nno awo ye yali afuuliddwa alternative government nga tawangudde kalulu wabula ng'akutte kyakubiri kitegeeza nti bannayuganda eyo ye gavumenti ey'okubiri gye baali bagenze maaso n'okuba nti nno balonda era ekyo ne kimufuulirawo leader of opposition wabula olw'okuba nti nno yali amaze okufuuka amemba wa paalamenti yajjirawo mu paalamenti n'aba nga yawaayo ebirowoozo abyabo abaali batalonze mwami Museveni ali mu buyinza kakati kitegeeza nti ssaawa zino mu mulembe gwe tulimu ssaawa zino Robert Kyagulanyi Ssentamu asinga aba member of parliament kitegeeza nti ye kennyini ye yandigendedde akufuluya paalamenti n'abeera nga ye leader of opposition wabula okusinziira nti enkola eri tekyaliwo enkola eriwo ensangi zino eno yanjawulo Robert Kyagulanyi Ssentamu afunayo omuntu gw'alonda nga ye mubaka wa paalamenti n'abanga agenda okumukiikirira era twalaba nti n'oluvannyuma lw'akalulu k'omwaka gwa 2021 Robert Kyagulanyi Ssentamu yagenda maaso okulonda Honorable Mathias Mpuuga n'abeera leader of opposition oluvannyuma lw'emyaka ebiri n'ekitundu ate ne tulaba nti nno omukulu Joel Ssenyonyi ate yagenda maaso n'okuddira Mathias Mpuuga mu bigere era ssaawa zino eno Joel Ssenyonyi ye leader of opposition wabula mu mazima kiri nti Joel Ssenyonyi ali mu kukiikirira Robert Kyagulanyi Ssentamu era ekifo si kikye wabula akiikirira oyo eyakwata ekyokubiri mu kalulu ka bonna kakati nno oweekitiibwa Charles Peter Mayiga yagenze maaso okutegeeza nti mu kifo ky'okuteekangayo omuntu nga n'oluusi ate ng'era bwe tulabyeko nti wayinza obutabeerawo nkolagana nnungi nnyo wakati w'oyo yeetaba mu ba pulezidenti n'oyo gwe yasindika mu paalamenti okumukiikirira nga leader of opposition ebyo byonna byonna biveewo oyo aba n'abanga awangudde akalulu oba akutte ekyokubiri agende maaso n'okuba nti nno afuukirawo leader of opposition okutambuza emirimu obukwakku okutwala ensonga eyo mu maaso eyo ye ndowooza y'oweekitiibwa Charles Peter Mayiga katikkiro wa Buganda ye kikyalowooza ekintu mu bufunzi kyagamba nti tuddireyo ddala ku nkola eya Bangereza gye basooka okuba nti nno baleeta waneeno mu ggwanga erya Uganda era bo gye bakyakozesa eri mu by'obufuzi byabwe enkola eno y'emu omukulu Dr. Kizza Besigye era naye yagenze maaso n'okuba nti nno ajyogerako ng'ategeeza nti ensonga oludda oluvuganya gavumenti oba shadow cabinet erina kubeeramu abantu ba kibiina kimu kyokka kyokka era abantu abo balina kuba nti nno balina oba bagoberera enkola y'emu oba manifesto y'emu okuva eri abo ababa bawangudde oba bakutte ekyokubiri mu kalulu ak'obwa pulezidenti ekitegeeza nti nno okusinziira ku butya bwe tulaba ssaawa zino eno nti opposition oba shadow cabinet ekulemberwamu leader of opposition omukulu Joel Ssenyonyi erimu abantu ab'enjawulo aba FDC aba DP ye Dr. Kizza Besigye yannyonnyodde ng'ategeeza nti si bwe kityo bwe kyandibadde mwandibadde mulimu babaka ba NUP bokka bokka okukkirizisa okulaba nti enkola oba manifesto gye bagoberera ya kibiina kya NUP yokka okusinziira nti nno ye alternative government era bannayuganda gwe bagenda maaso n'okuba nti nno balonda okubakiikirira gwali ku mukutu ogwa Point Media UG kansubire ogenze maaso n'okuba nti nno tutegeera bulungi nnyo abekiki Charles Peter Mayiga byagenze maaso okuba nti nno atutegeeza
Bechibeti Nambooze bakireke byayogerako awamu ne Dr. Kizza Besigye bali boogera ku nsonga eno. Wabula mu bufunzi nga bwe nkutegeezezza, Robert Kyagulanyi Ssentamu okusinziira ku Charles Peter Mayiga, kubanga saawa zino eno ye yakwata ekyokubiri mu kalulu ka bonna mwaka gwa 2021 okusinziira ku ebyo ebyalangirirwa akakiiko akakwasaganya ebyokulonda aka Electoral Commission. Wabula ate okusinziira ku Robert Kyagulanyi Ssentamu nga ye president, kitegeeza nti nno Mwami Yoweri Kaguta Museveni ye yandibadde leader of opposition okusinziira ku nkola Charles Peter Mayiga gy'agenda maaso n'okuba nti nno ateesa eberenga eteekebwawo. Njagala kuba nti nno nkumaana eno, wabula njagala okwongera okujjukiza genda maaso oberenga osubscribinga, teekako notification bell eberenga ekukkirizisa okufuna obutambi bwonna bwonna bwe tugenze maaso n'okuba nti nno tubukola, julwe tubutaddeyo, kikye tutaddeyo, ani ayogera, kiki kyayogera, osobola okuba nti nno ofuna analysis bulungi nnyo era oberenga oli up to date. Mu kiseera kye kimu gwe ali ku Point Media UG, likinga video, sharinga videos zaffe ziberenga zitukako yatanaba kufuna obubaka buno, ate era mu kiseera kye kimu genda maaso oberenga okomentinga endowooza yo ey'enjawulo ku mikutu gyaffe emitimbagano. Wabula nga sinakuba nti nno nkwerekereza nnyongera okujjukiza Haji Abdu omusomi w'edduwa omukulu ono akutegeeza nti gwe wenna wenna ali eyo ng'olina ekizibu ate weerabira era tokisirikira, mukubireko oba sinakini mwezeko obubaka ku WhatsApp, ajja kuba akwasaganya bulungi. Haji Abdu omusomi w'edduwa akugamba nti ennamba ye eri 0752447156, ajja kuba akwasaganya bulungi nnyo era ojja kuba omutuukirira bulungi nnyo. Ate era mu kiseera kye kimu nkujjukiza aba BF Suma oba bayita aba Bright Future International Hospital okuva mu ggwanga erya USA, abaami bano bakutegeeza nti eddagala lyabwe balikola mu byobutonde era ne bagenda maaso n'okuba nti nno alituukagana n'omutindo bulungi. Balikolera mu ggwanga erya America era ne balyoka baleeta waneno mu ggwanga erya Uganda okuba nti nno lijjanjaba gwena wenna azze abonaabona n'ensonga ez'enjawulo. Bakutegeeza nti bakola ku nsonga ez'abakyala n'abaami, bakola ku nsonga ez'abaana abato, ensonga ez'abavubuka awamu n'ensonga ez'abakadde bonna bonna. N'olw'ensonga eyo bakola ku bintu bineno wamanga, bakola ku pressure, ulcers, diabetes oba kiyite sukaali, bakola ku nsonga ez'omu kisenge, sexual issues ez'abasajja n'abaami, ez'abasajja awamu n'abakyala, bakola ku nsonga ez'amagumba, obwongo awamu n'omutima, bakola ne general body check-up okwekebejja ddala mu butuufu kiki ekiri mu kugenda mu maaso, awo nno ne balyoka bakujjanjaba nga naawe akennyininnyini otegedde kiki ekigenda mu maaso. Gwe nawe nayagala okumanya ebisingawo osobola okubakubira ku namba zino era nga zirina ku WhatsApp, ojja kuba nti nno owerezako obubaka ku meseji enamba eri 0700343154 eyo ya Airtel, ate 0789904444 eyo enamba eya MTN. Basangibwawo ku Kampala Road, Greenland Towers, opposite Bank of Uganda, beba BF Suma, ate weerabira kuba nti nno ate obakubirako nga bulijjo. Kakati nno kankwagalize olunaku olulungi, mubeere bulungi era mweraba.